Mwami Musoke, webale audio z'ono omwami Mubirunjuki. Mwami Mubirunjuki, eno audio bagikuweereze direct ate saagala otuule nayo, nja kukusaba ogisharinge ne Bannayuganda bawulire ebintu bino. Ebigambo by'oyogedde byonna mbiwulidde ate nga mbirinako idea. Era njagala nkugambe ekigambo kino nti Obuganda buli mu myaka nkumi na nkumi businga n'Obwakabaka bwa Bungereza. Okuggyako omuntu atali informed, naye eky'omukisa omulungi ffe tuli informed ate twewaddeyo okufa ku lwa Buganda. Nze sigenda kukkiriza mulundi na gumu abaana bange basigale nga bali stateless nga tebalina we babeera. Sigenda kukkiriza mulundi na gumu kutufuula baddu mu nsi yaffe. Sigenda kukkiriza mulundi na gumu ng'Abaganda mwekkiriranya abasinga obungi. Abaganda abatusudde mu bizibu bino byonna okuviira ddala mu myaka giri nga muleeta abantu abatali Baganda ne mubateekamu ne mubakuumira okuviira ddala ku mirembe giri ne batutuusa okutukaabya amaziga. Kino tekigenda kubaawo. Kankuzeeyo emabega. Ebigambo bingi by'oyogedde naye olina akazigo k'osiiga mwami Mubirunjuki. Tosiiga kazigo. Abaganda ekitukuba n'okutuuka okubonaabona kuno kwonna kwe kwekkiriranya. N'oddira kkala emmyufu n'ogamba nti aa eno ya yero. E tugiyite E bwe tuba nga twagala okununula Obuganda. Nakuwadde ekyokulabirako onnyonnyodde ensonga naye olina ensonga ekinyusi ky'oleseeyo okuviira ddala ku sijja kugenda ku Mwanga kubanga Mwanga ye Ssekabaka nze gwe ntenda yalwanirira ennyo Obuganda. Katugende ku taata wa Kabaka Mutebi, Ssekabaka Muteesa owookubiri. Baamugamba batya abakulu abamanyi ensonga? Ssekabaka Muteesa owookubiri yatandika okulemala n'amera ebiwawaatiro era Abaganda Ssekabaka ono agenda okufa agenda okudduka mu Buganda mu 1966 ng'Abaganda abasinga bamukyaye. Bamugamba totwala Uganda mu mikago egyo egy'ekijinga. Yagaana. Toleeta Obote, Obote tomuleeta. Bano Babu Mayanja ne bamuleeta n'oyo Obedi Kamulege. Obedi Kamulege era mwamulabye ng'ali ne Museveni era ayagala kukologa Obusiraamu. Kiki ekyaliwo? Ssekabaka Muteesa owookubiri n'atuuka n'okwagala okukuba Faaza Ssebayigga empi n'omugenzi Kalidinaali Nsubuga ne Bishop Kiwanuka, Joseph Kiwanuka abakuba empi kubanga bamugambyeko nti Buganda gy'ogizza toyingira bya bufuzi, Buganda togitwala mu ebyo. Yagaana okukkiriza nga waliwo enseekeezi eziringa mu aboogera ebintu ebitakwatagana muyita kuli omusajja ne bamugamba nti aa anti kakati yeyo audio gye nakola nti decision making. Ssekabaka Muteesa owookubiri yali talina buyinza kusalirawo Buganda nga olukiiko lw'abataka terusazeewo, naye olw'okuba yalina gano agawujja omunyama ne gamugamba a genda n'Obote tukole emikago. What happened nga bamaze okukola omukago ne UPC? Kyali kikyamu. At the end of the day abantu be yayagala okukuba empi bano ab'e Rubaga gye yaddukira yeekanga bwekanzi nga kabaka omulamba alinnya ekikomera. Abantu baffe enkumi n'enkumi abafiira mu lubiri olwo n'abattisa because of the decision making. The decisions he made ze zatta Ssekabaka Muteesa Owookubiri ng'agaanye okuwuliriza. It is the same story kakati yeno gye tuliko. Ogaanye, mugaanye okubuulira abaana baffe nti ensobi ziba nsobi, muzibikkirira. Abaganda mubafudde emmomboze mu nsi yaabwe. Mugamba nti aa, Kabaka ali mu buzibu, Kabaka muwambe. Kabaka muwambe atya? Kwegamba bali bajjajjaabe abaayogeranga, abaakeeranga ku makya ne batekinga decision, bo baalinga basiru? Bamwanga baatekinganga decision nti no, ebeera no. Kabaka Mutebi, njagala nkubuuza ebibuuzo bino, obinziremu. Mwami Njuki, Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi, ani yamugamba, eh? Kubanga nze naliyo ekintu nga kiwedde ku luno olw'Ekayunga, nali mu Uganda, kubanga nali nesimbyeko obukulembeze bwa FUFA. Was campaigning, abaana nga bamaliridde. Mitiyana bamusazeeko, Masaka bamusazeeko, wa basazeeko, buli kimu bakikoze. Abaganda bafaanana nga mmwe bano bannalweyiso ne bakubira Museveni nga tulinze kuduumirwa. Naye ekibuuzo kye njagala okubuuza, ensonga eno njagala ngireete nti awo nga akalembereza kamaze okujja, Museveni akomyewo n'okukomawo, kuba yali addukidde Lwakitula. Abaganda ab'enkwe, oyo gundi Bishop Yokana Mukasa, oyo taata, actually sezaala we, kubanga Museveni yazaala mu Mukanjuba omwana, naye ngaera nayo yali deal. Oyo Getrida Njuba, Museveni yamuzaalamu omwana. Abaganda abalala mwalimu ne Solomon oyo Bishop Nkoyo, oyo ow'emukono, mwalimu ne Misairi Kawuma n'abaganda abalala abo ba John Katende n'abalala, ne bakwata oyo kabaka ne bamutwala ewa Museveni. Museveni bwe baatuuka mu State House yabagamba, nzijukira ne Salimu Sale yaliko, n'agamba, "Saagala kulaba muntu yenna yenna, njagala kabaka yekka gwe tuba tugenda naye mu kisenge." Ne beesibira mu kisenge. Njagala kubuuza Ronald Muwenda Mutebi, kabaka waffe, lwaki yayingira mu kisenge ne bateesa ku nsonga za Buganda nga tekuli muntu yenna? Kiki kye yateesa naye? Bateesa kutufuula baddu nga kati bwe tukiraba. Ebintu bino ebyekukkiriranya tubiveeko. Gwe kakati ogamba nti no obukulembeze bwa obukulembe, Tugenda kwenyumiriza ki mu mulembe guno Omutebi gwe twogerako, omulembe Omutebi ogulimu okuwamba abaana Abaganda, omulembe Omutebi ogulimu abaana abasomye tebalina mirimu, omulembe Omutebi gwe gulimu okuwamba ettaka, omulembe Omutebi gwe gulimu abaana abawala n'abalenzi abandibadde bazimba eggwanga lyabwe ne beesanga nga babatundiddwa mu buddu? Baani abatwala abantu bano mu buddu? Gye gino mikwano gyabwe be batuula nabo. Sigenda nze kubikkirira. I'm not gonna, sijja kubikkirira nsonga zino. Ensonga zonna tuziteeke ku mmeeza. Tetugenda kubeera baddu mu nsi yaffe, kubanga constitution etali mpandiike eya Buganda ekirambika bulungi nti kabaka w'Abaganda tajja kuziyizanga Baganda kukola ekyo kye baba balabye, era tabalinaako buyinza. Abaganda banaripootinganga ensonga zaabwe nga baziyita mu bataka, era kabaka tajja kusalirangawo bataka. Abataka ba Buganda be bajjanga okumuwanga ekyokukola. Kiri contrary kati ku bye twogera. Kabaka yasalirawo Abaganda. Kasujju Lubinga ne bamutikka ku pickup, abasajja ne bamukuba emiggo nga kabaka mwali mu lubiri, nga Peter Mayiga alagidde. Ekibuuzo kye njagala okubuuza, Peter Mayiga yaani? Who is Peter Mayiga ku nsonga za Buganda? Peter Mayiga asobola okubeerawo? n'atunda amataka ga Buganda ng'ono Ssaabasajja tamanyi. Kati tusiiba twogera buli kaseera, tusiiba twogera. Singa teyali Fred Lumbuye kuvaayo naffe kukola audios, baali bagenda kumutta. N'omukazi yennyini gwe yawasa. Naye katubuuze, omukyala wa Kabaka twogera kuno na kuli, Sylvia Nagginda n'abakyala wa Buganda, emikwano gy'enfiirabulago mikwano ki? Emikwano gya Sylvia Nagginda mukyala Kabaka ye Janet Kataha Museveni. Ye Janet Kataha y'asinga okubeera mukwano gw'enfiirabulago. Ssenga wa Nagginda y'ani? Ye Joyce Ssebugwawo, minisita wa Museveni. Kakati oba amasanganzira ge tulimu mugalaba, kubanga bano baabatega akakodyo tebasobola kukavaamu. Endagaano Kabaka ze yasayininga ne Museveni yazisayininga on whose behalf? On whose behalf? Yazisayininga ku lw'Abaganda oba yazisayininga nga ye na bano banne? Yes, omusajja yayogedde ensonga wano. Kabaka agenda kuweza 70, ali mu 60s plus, naye Kabaka mu myaka gyegyo emikulu n'ateesalirawo nti kankwate Obuganda. Kakati nze siri ku page bwana Njuki mu birunjuki, siri ku page eyo ey'okugwagwawaza Bannayuganda n'okubawuddiisa nti Buganda buladde, Ssaabasajja mwali alamula. Bwe mulaba emipiira gy'ebika nti oh, emipiira gy'ebika tetuwuuba n'emipiira gy'ebika gyennyini, ingredient ki eri mu mipiira gy'ebika? Wali olabyeyo omusambi w'omupiira gy'ebika 52 ng'azze wano mu Premier ya Bungereza nti nno agenda kuyambako ayingire ttiimu zino ezifuna ssente ng'obuloolo obugolo bw'eggongolo, azzeeyo ssente mu Buganda era nabyo kuwuddisa Baganda? Bannange, mwami Mubiru Njuki, mwogere ensonga nga muzituukiriza, kubanga ffe history tumumanyi. Bino byonna by'oyogedde nze nali wa mukisa nti nabiraba, mbimanyi. Abo bonna ba Grace Semakula mbamanyi, sirina be simanyi, kubanga nali wa mukisa nga nkola mu Radio Uganda, I was informed. Abo bonna b'oyogera ba Kalega, Kalega namubuuzanga ebibuuzo. Jjukira ekibuuzo kye namubuuza, nakyogerako na wano nti bino bye mutambula serebu, akasajja ke mwaleeta mukakakasa. Kalega Njuba yanzirangamu kimu nti omanyi tujja kukakozesa bukozesa. Instead akasajja ke kaabakozesa, ate ne Kalega ne kamujooga ne kadda ne kuli ne kagenda ne ku mukazi we ne kamuzaalamu n'omwana. Ne mbuuza ekibuuzo kye kimu nakibuuza mukwano gwange oyo Serwanga Lwanga omugenzi, akasajja ke mwaleeta kano kakatuvuga tuteeni nti aa tujja kukasobola. Abaganda okwekkiriranya, mukomye okwekkiriranya. Kale nze sijja kubeera ku page yaabo bemuwuddiisa nga A mugiyita B, nga B mugiyita C. Obuganda tebuteredde. Tuli Ssaabasajja Kabaka wa Buganda naye atuleetinze down kubanga tavaamu ddoboozi. Kwegamba bajjajja be bali abaayogeranga baali basiru. Ono mukyala we Nnaabagereka n'asirika ng'abaana abawala batugumbulwa, babatwala mu safe houses, babakola ki? Wali owuliddeko eddoboozi lya Nnaabagereka ng'ayogedde? Tasobola kwogera kubanga Kataha Museveni abatugumbula abantu baffe ye best friend we. Muleke kutukuumira mu buddu. Lino eggwanga lyaffe lya Baganda, tetuliimu yadde n'akasaayi. Nze nina generation ezisukka mu 9, nze siina baana bange gye ŋŋenda batwala walala. Nze nkubiriza abataka, Kabaka wa Buganda basobola omukyusa ne baleeta kabaka omulala. Nabuuziza ebibuuzo wano, tewali kubanga tolaba. Nze ndaba abantu bana abaluli olulangira be ndaba. Ndaba Saala Kagere, ndaba ono Wassajja gwe bagamba omutoolo, ndaba Nnaabaloga, ndaba ne Kabaka Mutebi ne Wassajja mpozzi. Be ndaba, tewaliiyo balangira balala. Tukimanyi bulungi mu byafaayo bya Buganda nti singa Kabaka aba tatuukirizza mirimu gye, abataka batuula ne bamugamba nti no, get out. Basobola n'okugenda mu lulyo olulangira olulala oba ew'amawanda oba waani, oba ne bagamba nti kakati tugenda kulonda omuntu bw'ati. Kubanga Baganda si basanyufu, mwe ne bwe munaabikkirira ebiri bitya mbu Kabaka muwambe biki biki, kaakati wuuyo batugambye alinnya ennyonyi azzeeyo e Uganda. Musajja wattu Fred Lumbuye abadde amukubira omulanga era n'amawulire gafulumye. Bamugamba todda Uganda, todda Uganda. Naffe tusobole okwesootinga. Enkeera alinnya nnyonyi n'agenda. Mulowooza ffe tuli basiru? Ebintu bino gwe mukolera at the end of the day, kino njagala okukibagamba mmwe abadda mu kuzannyisa ensonga za Buganda. Buli Muganda w'ali genda osituke mukume ebyoto. Teri muntu alya k'obe ng'oli waggulu mu lulyo olulangira n'olyamu Abaganda olukwe, obeera punished. Ebintu by'obutawuliriza. Ne mudda ku ttaka lya Buganda lyonna ne mulitunda. Peter Mayiga, Peter Mayiga, Peter Mayiga, Kyewalabye Male, Saala Kagere, John Katende, be bafuga Obuganda, Bbaale Mugera. Kakati ani asayininga ensonga zino ez'okutunda amataka? Mayiga ayina authority etunda amataka yekka nga tabuuzizza mukama we. Lwaki etimugiyita A? Nakubuuliddeko ku lukiiko olwali e Nairobi. Olukiiko olwo walumanya. Lwalimu bano ba Robert Sserumaga, Andrew Takome Kayiira, Abantu bonna bonna abo abagundiivu abo ba Kalule Kagodo, George Nkwanga, Sam Ssebagereka, Dokita Nsibirwa, bonna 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 baali mu lukiiko olwo, baali bayitirivu Abaganda. Ono yennyini nnyini omulangira omuto ne bamuyita ne bamugamba nti owange lino eggye liryo, gano amagye gago, tuzzeewo Obuganda. N'ava n'ayingira mu lukiiko olwo n'abagamba nti kale nzikiriza. Yagenda okufuluma olukiiko nga enfiirabulago oyo ono simanya Reverend simanya Kajumba amulinze wabweru. Bagenda okuwulira nti omusajja akkiriza agenze nabali. Ali Rwanda. Okutemya n'okuzibula nti ali Nkoni. Okutemya n'okuzibula nga azze mu Masaka nange naliyo ng'agamba nti muwagire Museveni, ffe Museveni twali tumye n'emmere e Masaka nga tetuwagira Banyarwanda. We don't like them. Nga tumutegedde. Kati essaawa zino mwekubya yaka, ebyo byonna temubibuulira bantu. Ky'ova olaba bwe tutandika okwogera wano abantu ababonyaabonyezza Obuganda. Lwaki abantu tumubuulira history? Abaana baffe mubabuulire, nze era abaana abange mbabuulira nti omulabe wo Munyarwanda. Nze abaana abange mbabuulira, Abanyarwanda balinga ba Palestine kati n'Abawarabu. Tetugenda kubakkiriza, ba Palestine n'Abaju. This is too much. N'olwekyo nze sigenda kutunuulira kati bwakabaka essaawa zino. Tetugenda kulwana ntalo bbiri. Ono mukama waabwe ono awagaabo ba Peter Mayiga n'abo ab'Emmengo gwe tugenda okunaabira mu maaso, katusooke tumukube. Emmundu y'egenda okusalawo tumuggye mu buyinza by force. Kaakati ate tudde ku ttebo abaana ba Nnambi, mutubuulire lwaki mwatulyamu olukwe mmwe abali Emmengo. Katusooke luno olutalo lwa Museveni nga nammwe bwe tubeetegekera. Sigenda kulwana ntalo bbiri, naye olutalo olusooka kansooke mmale okulwana olutalo lw'ono Abanyarwanda batuviire tubakube. Bwe tumala okubakuba tudde ku mmwe. Abakulu b'ebika, abataka batuule tuba tubannyonnyole ensonga lwaki lwaki Abaganda battibwa ku mulembe gw'omusajja ono mmwe nga mutudde ku mulembe Omutebi. Bwe kiba nga kyetaagisa basobola okukyusa Omulangira ne baleeta Omulangira ne tulonda Omulangira atule ku Nnamulondo ng'Obuganda buteredde. Oba si kyo ono Kabaka Ronald Muwenda Mutebi alina kufukaamirira bataka n'abeetondera n'addamu n'arepentinga. Naye Kabaka ddi lw'asisinkana abataka bano? Ye ate anaabasisinkana batya nga ne mukama waabwe Museveni kati yabawa emmotoka? Banaye muleke kutujooga. Mulekere awo okujooga Obuganda. Obuganda bunene okusinga mmwe. Ne Ronald Muwenda Mutebi Kabaka waffe alina okurespectinga bajjajjaabe legacy gye baaleka. Legacy ya Mutebi, Legacy ki gy'agenda okuleka? Nti omulembe gwa Omutebi gwe gufiiriddemu abantu abangi. Omulembe Omutebi gwe gutwaliddwako amataka gaabwe. Omulembe Omutebi Abaganda tebasoma. Omulembe Omutebi abasomye tebalina mirimu. Omulembe Omutebi abaana Abaganda batwalibwa mu buddu mu Bawarabu. Omulembe Omutebi aba, a, a, aba, abaana abata, abaana basibwako bbulooka za nayinayini nti ani abasibako nti Janet Museveni ne babasibako n'oyo n'oyo Muhoozi ne mukama ne bba waabwe abaana Abaganda ne batwala ne baziikibwa nga balamu ne babasuula mu Nammanve ne babasibako bbulooka za nayinayini ne babatwala ne babateeka mu Ssezibwa nti ani best friend wa famire eyo nti muka Kabaka nti ssenga we yaani nti Joyce Ssebugwawo. Bannange mutubaleemu amagezi, tulina obusungu. Muleke kutujooga naye katusooke tukube ono mukwano gwammwe Museveni tumugobe mu buyinza, mwe tujja kubaddako, tujja kubalaba ku kyeggulo. Mwami Musoke nina obusungu, audio yange tutuula nayo giweereze Mwami Njuki mugambe e agiyite e mulekere awo okwekkiriranya Abaganda, ekibi kyogerwako enkolo si mmere. Tewali bwakabaka, Nnamulondo teteredde nga bwe babitugamba wano. Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda n'akola n'asobya n'eddamula nga bwe bagamba nti yeegadangira mu ofiisi ye n'azaaliramu n'abalongo. Ebyo byonna timwagala tubyogereko? No.